Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fate mba 7 mugende masino jegatako kigenda kuba kirungi nyone kyala likinga video katona ku lwalero zizena mu abakyala abana abawala zizena mu abakyala waliwo ensonga je mutero okwogera kennyo omukyala navayo nagamba nti nze nina omwami wange naye omwami wange tagambo wako womugamba kakutabukira obadde omunenya nsobi eyo gyabadde akola ebiseera ebisinga abakyala mwogera nnyo ensonga eyo nti abaami bamwe bakola ensobi naye womunenyaako ate n'akukuba oba n'akuvuma kwegamba ensonyi n'azifuula obusungu ate n'abuteeka ku ggwe bw'oba olina omwami ng'ali mu kitiibwa ekityo ngali mu kikula bw'ekityo ng'omwami tagambwako yakola ky'ayagadde ebiseera ebisinga kiba kyangu nnyo omwami oyo musalira amagezi omwami oyo solo musalira amagezi bulungi nnyo omwami waba alina omuze gw'akola ng'omuze ogwo tegukunyumira ggwe omukyala kati n'olwekyo bw'oba olina omwami nga enneeyisa gye yeeyisaamu si nnungi naye ng'oyagala okumugamba mu kwejya emize gy'alina ebiseera ebisinga omwami oyo osobola omugamba omuze ogwo n'akutabukira osobola omugamba omuze ogwo n'akukuba naye ggwe ky'olina okukola omukyala kyenkusaba ggwe funa ssente zo funa kapapula funa nyimba osobola okufuna ennyimba z'abayimbye ofunayo ennyimba omanyi abayimbi awo mubalaba abayimbi bayimba ennyimba ezo baba tebazeeyimbidde omuyimbi ayimba oluyimba ng'ayimba ku ekyo ekiri ekikubeerako omuyimbi n'ayimba oluyimba ng'akoona ku oyo omusajja alina omuze ogwo ogutali mulungi kati we bati abayimbi we bakola kati ggwe ky'okola onoonya ennyimba ezo ezirina meseji ng'esobola okuwulikika amangu ennyimba ezo mweziri naddala ennyimba ezo ez'emabegako ennyimba ezo ez'abakyala balina ennyimba ennungi ezirina meseji gy'osobola okuteekeramu omwami ng'atudde awo mu ddiiro n'awuliriza oluyimba n'amanya nti nti oyo nno omukyala ali mu kuyimba ku nze n'amanya nti omukyala wange ono oluyimba olwo yaluleesera yalutadde mu kitegeeza ekyo omuyimbi kyali mu kuyimbako kikwata ku nze kitegeeza omukyala ono yagezezzaako kukola ki okumbuulirira oba okumbuulira omuze ogwo ogutali mulungi gwe nkola okitegedde bulungi okwegamba mulimu ennyimba ennungi mulimu ennyimba ennungi ng'oluteramu omwami wo ng'alina omuze gw'abadde akola omwami n'akyusizaawo n'amanya nti oluyimba olwe bataddemu lukoona ku nze ekibi kye nkola tegeeza omukyala ono takyagala era abeera ajja kikyusa olw'ensonga nti abajja kiwulira mu luyimba ng'omuyimbi akiyimbyeko ng'alaga nti tekisanyula muntu ono gw'oli naye bw'oba olina omwami ng'omwami akumalako emirembe omwami tagambwako kalifuba okulaba ng'onoonya ennyimba ezigwa mu ekyo omwami okyakuyisaamu oluyimba lumuteereko singa luba lumukoona bulungi nga lumubuulirira asobole okukyusaamu kati gwe noonya ennyimba ezo bulungi zibaayo bulungi nnyo noonya ennyimba ezo ennyimba w'ozifuna zisengeke bulungi nnyo osobola okugenda ku layibulale n'osasisa sidi oba mulina dvd oba mulina fulashi n'otwala fulashi nibazikuteerako oba memory card ku ssimu yo tekako ennyimba ezo kati omwami waakomawo zimuteeremu bulungi nnyo eddoboozi nga siri awaggulu mpola mpola awulirize ennyimba ezo abeera ajja kukyusa bulungi nnyo olw'ensonga nti buli luyimba lunaaba lugendako lujja kuba lukoona ku ye ku ekyo ekibi kyakola ekitegedde bulungi nnyo kati n'olwekyo mulimu ennyimba ennungi ezirina meseji esobola okuyamba mu abakyala abafumbo mu abaana abawala abalina abaami bammwe nga babasumbuwa abaami bammwe nga benzi ennyimba mweziri bulungi nnyo ng'olusindikira omwami wo n'aluwuliriza n'amanya ky'omugambye n'akyusaamu ennyimba ezo mweziri bulungi nnyo musodde osindikira omwami wo ku WhatsApp n'aluwuliriza n'amanya ky'omugambye kwegamba n'ajjamu amakulu omwami waabanga ategeera abeera ajja kukyusa bulungi nnyo enneeyisa ye olw'ensonga nti obeera omusindikidde message ate njogere ng'agenda giwuliriza amanye okitegedde bulungi kati n'olwekyo ennyimba ezo mpitirivu mweziri nnyo kati ng'okugeza nabalondeddeyoko ennyimba nasoboddemu abali ku channel yaffe n'eyitibwa kyayiti nabalondeddeyo bbiri ennyimba ezo zirimu message ennungi ebuulirira abasajja ee naddala ggwe omufumbo ennyimba zino zigendeere zitunuulire ziwulirize osobola zinoonya bulungi nnyo mu layibulale ziteeke ku sidi oba ku flash oba ku memory card ku simu yo osobola ozisindikira omwami wo oba oziteereko omwami w'ewaka awulirize message eziri message eri mu nnyimba zino ajja kukola ki ajja kukyusa enneeyisa gye yeeyisaamu bulungi nnyo mulimu ennyimba ze mbalondeddeyoko entonotono
namwe kemujja okwongereza nenge nyimba mpitirivu nyezina message nungi gyosobola okuwulira omwami omwami n'akyusa kubikola byakola. Oluyimba olusooka waliwo oluyimba lwa Irene Namubiru baluyita tebiba bingi. Tebiba bingi luyimba lulungi nnyo. Waliwo omuyimbi omulala ayitibwa Juliana Kanyomozi alina oluyimba baluyita Juliana Kanyomozi alina oluyimba baluyita Olibeera Nange. Oluyimba lulungi nnyo. Omuyimbi omulala bamuyita Rehema Ali bamuyita Rehema Ali alina oluyimba baluyita Ebbaluwa. Ennyimba ezo ziwulirize bulungi nnyo, njagala ozifunire ozisitereko omwami waziwulire buli kaseera afunemu message gy'oba oyogere eyo. Message ejja kubeeraga ekyo ky'otegeeza nti ky'oli. Waliwo oluyimba olulala lwa muyimbi bamuyita Chosen Becky. Chosen Becky alina oluyimba baluyita Nesiimye, luyimba lulungi nnyo. Kati waliwo omuyimbi omulala bamuyita Grace Kani. Grace Kani alina oluyimba lugamba nti Grace Kani alina oluyimba lugamba nja kufa naye, nalwo lulungi nnyo. Ne Space Diana alina akayimba bakayita Nze Akwagala, olwo nalwo lulungi nnyo. Era ne Viola Nakitende naye alina akayimba bakayita Tusiimuula, wamu ne Lema Namakula alina oluyimba baluyita baluyita Ntikula, n'oluyimba olulala lwa Lema luyitibwa Akatonotono, wamu ne Irene Ntale alina oluyimba baluyita Sembera. Nabalondeddeyo ennyimba, nnyimba nnungi nnyo zirina message ennungi bulungi nnyo gy'osobola okuteerako omwami n'amanya ekituufu omukyala ono anjagala. Olw'oluyimba luno lwampeereza, osobola okumuteerako n'amanya nti oluyimba luno lwampeereza, bino ebigambo ebirimu, bino ebigambo ebirimu nga bimbuulirira ku muze guno gw'enkola, yetegeeza abeera ajja kukola ki, abeera ajja kugukyusa bulungi nnyo. Okitegeera bulungi nnyo. Nze nganze ennyimba ezo ze nsobodde obbalonderamu abakyala, kwegamba zirina message ennungi. Musooke muziwuliremu nammwe mba muzirina, oluvannyuma omanye nti zennyimba z'olina okuteeramu omwami wo, waba atuddeko mu ddiiro ngaawo oba nga muli mu kisenge, zimutereka ziwulirize, omugambe nti mwami akayimba ko nkakuweereza. Kwegamba zirimu message ennungi eraga nti omwami omwagala, ojja kuba ofaayo okubuulirira omwami wo ate ng'omubuulirira mu ngeri ennungi etali ya kumugamba direct, kuba abaami tebagala babuulira direct. Mulimu abaami abazibu, omubuulira ku muze gwakola n'akutabukira, sinakiyita ayinza n'okukuba. Naye omuteerako oluyimba ng'olwo ayombera muli mutima, naye ng'okikoze eki okimugambye nga kiyise mu luyimba kijja kuba kirungi. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.